Yine ebbaluwa esooka gye mpandiikidde omuloga akuloga ssebo nga bamuwuliridde obuligano obukoko ng'akommonta n'emmindi ey'omugwabi n'ayengera n'ettama mbu akusiraanya akwonoonera obulamu. Nze Esooka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Wabula ng'omulogo nkyamutaddeko ebbali ng'omulungi awomera obubaka bwange ng'oba oli awo bulina engeri gye bukwata ku mutima. Nsaba onfisizeewo akadakiika awo siime nkujjukize nti nayanjula ekirowoozo kyange gye muli mwe bwe tuwangaalira ku mukutu guno ogwa Esooka the poet. Tusiime mukadde waffe Aloysius Matovu Joy ng'akyali mulamu, ng'ono yaneegombesa nnyo okusonna n'okuwoomya olulimi, ate ng'awandiisa ebitabo bingi n'okuzannya emizannyo egifumbekeddemu ebyokuyiga nfalika eri bannansi. Kale nno munnange bw'owulira ng'olina omutima ogusiima abalamu, erinnya lyo ndiyingize mu kitabo ky'ebyafaayo kye ndi mu kubaga. Akasuka lyaba nalyo taba muti, ky'onompeereza kyonna tugguse ekirooto kyaffe kino ye nga ŋŋenda okukyaniriza nga neebuga. Ekirowoozo ekyo akirabyemu akanigguusa Airtel Money eri 0755 611 mu mannya ga Nampijja Patricia. So nga ate MTN eri 0788 700 556 ngeri mu mannya ga Kemigisha Florence. Wabula teweerabira okuntemyako ng'omaliriza okuweereza, mu bitiibwa nkwate erinnya lyo ndimeta akazigo ndifunira ekifo mu kitabo ky'ebyafaayo eky'abasiima abalamu. Olowooza nno nduddeyo eyo, kati kansumulule ebbaluwa y'omulogo naye waali emmindi ekankane. Nkulamusizza omulogo wattu, nkwebaza gyonna gy'otuusaako ettima, kansubire nti Katonda oyo ali waggulu ennyo, omuyinza wa buli kintu, naawe akyakusobozesezaawo okussaawo omukka ogw'obulamu. Ye twandibaddewo tutya mu nsi singa sooyo eyatonda ebirina obulamu n'ebyo ebitalina. Weewaawo era yasalawo atunnyule, naye oluusi bannaffe abeefuula abagezi ate nabo beegeziwaza nti batunnyule, ne weebuuza nti oyo alwana akunnyule oba akulemesa obufumbo odooba ensi ekugabane, oyo akuloga emirimu gyo gigootaane alifuula essanyu, oyo akwatibwa ensaalwa ng'akulaba ofunye ssebo n'akuloga nga wadde tomulinaako bbala, ensi aligiwangaaliramu ne yenkana n'enfudu. Onoonsasira okutandikira mu giya, naye bika by'okutuuyana n'ofubaafuba ng'oyagala naawe obeeka asaanira, oli najja akwekiika akulemesa essanyu. Bizinensi zaffe ziriraanaganya endaba, ffe abaali badde beebuuza butya bwe tuganyulwa, twongere n'omutindo ku bye tutunda batweyunire, lwaki onsiraanya bakasitoma bambule. Obufumbo bwange n'obulemya n'okkala, buli gwe njagala yanziruka mbumpunya, abaana nazaalako abasukka mu 10, buli gwe nzaalawo n'enkungula 0. Gwe nondogaaloga ettaka ndigabule, bwe nyambalako obulungi mbu kikuluma, ye n'engula bbima mbu nyoole enkata, akabenje wanteganga olinga agamba nti bwe kantugumbula bbima yange ng'ovuga. Nafuna n'olutwe mu mirimu nga nkola, nze atayagalwa n'omusaala tebongeza, ate n'okuwangaalirako neebaza Mukama, omulogo wattu ng'onsikambulako essanyu. Sizzeeyomba tongalulira effumu, naye munnange nsaba okyuse mu nkola eby'ekifuuwa mmindi obinnyuke. Nina omutonzi gwe nsinza atanjuza, gwe mpaabira by'onsindikira bimbake. Ku mawanga gye nalaga eno kola, sente nzikola n'ensasulwa nga ndaba, ne ziyita obuyisi mu ngalo n'embala 0. Abasajja abanjagalako banfuula kedo, baafuuka bakebeza oli ajja ng'akema, olumugabula oyo taddamu labwa, kabala ka maama n'enfuuka nampala, mpulira bakuliyiridde obuliga n'embuzi, olwanyisa nze essanyu mbulimbule, naye waali ekubye mu mutima n'onnyuka. Ondogesa busente nno tebwenkana, naye okwevumula neetaaga nkumu, ng'ate waali mpise n'onziza ku ntebe mu kifo ky'okunsiraanya ondese n'obulamu, nonnyinyonnyola ekiruyi ekikuluma bwe mba musobye okwetonda naakola. Kale loganze bwe nkunyiiza ng'olumwa, naye n'abaana bange n'obabuza n'essanyu, kale oli muzibu nnyo kuba ennaalabye. Famire yange bwe yeeyagala kikuluma, mbu nakyo kikutwala ku nkanamu okyogere, n'empaabi n'otoola otutabule bw'oba tozirina aweewola n'embuzi. Bwe nfuna omulimu ogwegombesa enkumu, ofuuwa emmindi n'oyengera n'ettama, nsaba ofune ekisa ekirumu ekyagala, eby'ensi byansi biggwawo tebyewanisa. Tologanga munnombe omulemye essanyu, kuba ensi ekyuka buli kyaneewejjusa, nga gw'ologa afuma abulwe n'ezambalwa, nga ye yaalijunya abaana bo tewejjusa. Nze Esooka the poet.